nti bonna baweebuuse bonna yes nga sitaliza nti Fina Mugerwa bavumye nnyoko oli maama wo n'omuvuma engumbagumba n'omuvuma obukadde nakasonzeemu olugalo nga njagala kkakuba luyi ffenna wano waffe mu Buganda kyabanga kive okulengeza okuvola omuntu atuuse emyaka gya nnyoko omukadde naye ate n'omukadde nengumusalira Wow. Tata ina atie michiro muko nako teita mazina gachi. Ya, manchi. Kakati omukazi omukadde nga halima nama kula. Okula bango olimu bwana obuto. Olimu kulebeta. Obwana bukubye nkokola. Oguderi. Toba na njawulo na muyimbi omu wano mu Uganda. Akuze myaka na ya ganyo kukiriza nti akuze muyimbi omu mutegedde musajja. Wadde fundu kururu mama. Bawadde owekimbe walima nama kula. Bawadde bigayi wa makuloni. Nebirala. Chikwase naku treasurer mbu treasurer treasurer simbu kati aha ba treasuringa chi baina center abu mu account yawe baba ne center wachi bagama damage check chiteza ku account tezikola chi check ya bouncinga era Fina Mugerwa secretary we deputy secretary oba vice chairman oba chairman biba badde baino mukola chi zija ne zileta big a taswana kuandika linyali eh hey, tata alimani Ibrahim Kasoro mbago alimanyi Ibrahim Mayanja Kasoro alimanyi alimanyi nani afuge kugwanga lino we buli omali kumbigi aya za big ayi sabo bakula gandi ya aya agenda ogoba ekiwali kwa kisamye nti kisi za mawa maso no kitegera oluzungu luli yao nduli yao na era si awandise kale oli kumukutu gwa Uganda byogere inaje sizilo kubate ngo tulaba kubirize subscribing sharing commenting asa kono kunso kumukutu gwa Uganda byogere tugamba ntwine mboli mbere yokola analysis gatira kunso akubombolira nsenga asa kono kuemboze study za bulijo kumulundi gwe gumu tuliku yekolera analysis yekolera official official yes yekolera official kwa tuli asa kubate ngo subscribing sharing commenting nsonga nesolo kubate nga zitamula ngo zino kubate zitamula wano kusaidi ene ya Uganda byogere tamula mune wanafa ba wa mate set manager zina gati nwa kuyamba ko kubate akusolo zibizimbe byo ali mugwanga ya Uganda ali mtala wa mayanja nenga wazimbe nyumba nga bakusumbia bapangisa bingamba weta gainzo kubate nga kwa ulako ali nganda bakusumbuwa okyo kuba okubabanja bina kuba kubikira bina kuba kugamba kino kyafudde kati testing akubana fa ba mate said managers baje kwate bakuyambira dala bulungi nyo batwala ko 10% kwezo said zosoloze po mwezi esigadele zija kwa account basange balungujja mu kibuga Kampala ngo yambuka ku Makai Road yao opposite ya kizimbe cha mwana mujimu we bali so kwate ngo bakubire nambe ziri wansi wa screen so kwate nga kitambula bulungi nyo tuino mwana mulenza manyidwa nga Delta official Delta King official muyimbi musajjo oyo afulumiza kaimba ke bakaita service kali ku YouTube kali ku Spotify kali buliwamu usokwate ngo munonya ako no muwagira mwana wafe mu Uganda agame lockdown wegwera ko yajja kubatenge kintu akitute ku daleri awaguru twasaze kubate ya tuwagira talent ngeyo so genda yeso kubate ngo muwagira mwana wa foyo Delta King official Facebook Twitter Instagram YouTube onage no munonya yoko ajja kubatenge kintu kitamula we kino kwate ya kitamula kusaidia yekolya twina yo sponsor Twina sponsor naye tetwala gana mwogera kolero nino budde bwange mwenjogera ko ba sponsor bange ndabagamba lwe ndi bogera ko nze kakalamu de answer tuli athari ku kamera ne anka tudde mabega wali eri naye ali ku mukutu ageza kupatenge kintu akitwala ganya pula yekolera sebo sai file bongole rutaya ye mahadi file bongole rutaya yo na kwa information ya wa bongole andi mwena mulinga abana bato information mu mulina noyo Ato ya mpe information wa bongoli. Oyo mwana mto. Gwe mkulu. Wato mpita wa miaka jo. One ulira. Okuona lwa meka. Eh? Okuona lwa meka. Mama ya fa, ne tata ya fa. Mule kwa teba mbuza miaka jo. Kumabali teba mna jimbo ulira. Bana ya tumaliriza kwa nyo official kuboda. Wali Mugwanga na Uganda. Wali Saudi Arabia team. Uganda yogere charity. Wali kwa tenga mtulaba. Mama wangideni makawe. Wali kwa tenga mtulaba. Tina ibane mama Josephine Netherlands we bali kupate ngo tulaba na Longo Sofia na yali mu Netherlands bali kupate ngo tulaba mama ange Robin UK bali kupate ngo tulaba mama Rose UK bali kupate ngo abayuke basubiza ngenda kujja keyo akwaga wonali nyenye nyitoyogera
Lwati. Sebo msajja muita. Abarogoba no. Abarogoba kuno. Twaliko ne case nga gende South Africa ne mugamba nenga baba gende South Africa. Bagaba ninyenye nyitibugira ati ate kisoboka. Ate yasoka na ajili nya. Ne gana. Baseka mtu ala munda. Kategane. By the way. So basubiza na. Onzijukiza. Na yalo galo ge. Oli asoku bechifana ncho na kutwala na kulogera ko na kutu na bifana nyi byafenga bisiba bizungu okubanange kati nimunaite bandoganga ko Richi Mondi isenga Museveni tanna tutafaba mu Richi Mondi yatusubizo tutwala Irandani musama bajita sama sama Easter season tugenda genda tunaba uliriza tunakuba ekifana nyinga tuli ku Uganda House wali eri Tuwaga, good morning, my neighbor. Kwaliri zako njyo. Nange nsanyisa okutuula ko wano nate Muganda. Ula mugamba buti abadde ndo kuwulizaako Muganda. Badde mugonvugonvu gye buvuddeko. Ate nga nafunamu ne ka short media break katono nnyo. No, omuntu wewumuzaamu okumaze okuba nnyo palapalapalapala ogenda okwesanga nga kyewayogera kino tekigatta ku kino. So yina okwewumuzaamu ko n'olivansinga wagende wali. N'abasawo bakitukubiriza omulamu alina okuwummulako, amuze obulamu, omubiri, obwongo n'ebiringa ebyo. Nange mbadde ewaka nga nkeneka naye nga mbadde embirabe bigenda mu maaso mu ggwanga. Ebigenda mu maaso mu ggwanga oliako ku lutalo luli wakati wa Fina Mugerwa Masannyalaze. Ne Arima Namakula. Mama. Kozi mateka keri ya mama. Wachibulira ko. Balaba anga betu wala. Ensonga. Uwakuba kuwa mtu chino kujigeza akiza kukuwa tengo gata wanone wali. Chavamu chikusaidio. Soko lambulida abantu. Chechaba ruanya. Oba chechaba yombia. Bari kupe ya uli. Ewa kayanja. Omu kuba director of operation wealth creation. Sende na chema liyazateke wa jeno sale. Na enonze, era ntero chigamba bana Uganda banange. Ngabu lijo ntero baku utira. Stani akole ebyo. Era akoze sebyo. Obugagga bwa stani buyo mbia abantu. Obugagga bwa stani buru wanya abantu. Kubanga tebuba mumanyiga mukama Katonda. Nti wabera mukama aba okutabagana na mirembe. Wabera stani wabawo ntaro na buchayi mshegera so kati okuvola chiri nti bali balwanira sente za stani stera nnyo kwagala commentinga ku bintu bya stani nti mukama Katonda oba sorry kalidinali toswa musanga mu lutalo nga gamba nti mama Fina esaba yolisiza wano senga kula nama oba siye mutufu, sigwe mutufu. Kali nina ta ingira mubichi? Musonga andala. Shee chibuli ta ingira mundalo zaba teni bambizi. Yes. Hakuna matatu isiza wano, chuso isiza wano. So saga la nyoba commenting yako na enja gana mbali tekeno mumbela za fezabu li jo. Ntibo naba awebo se. Bona? Yes. Ngastaliza. Ngastaliza, ntifina mgerua wafumye nyoko. Oli mama o, no mfume ngumba gumba. No mvumo obukadde nakasonzeemu olugalo nga njagala kakubaluyi feno wane waffe mu Buganda kyabanga kive okulengeza okuvola omuntu atuuse emyaka gya nnyoko era buli mukadde gwe wasanga nga wamuli mukulu gwe wasanga nga yaba maama waba musajja taata tekitiibwa ky'omu Buganda kibawa abantu abakulu nti omwana abawa wansi yonna buli mukadde ne bwekusanga eranda kuyita maama naye Fina Mugerwa yalengeza omukazi omuki Omukadde naye ate n'omukadde ne ngumusalira. Wow. Taata ayina ate emikiro mukonako teyita mazina gaki? Yeah, kakati omukazi omukadde nga alima namakula okulaba ng'oli mu bwana obuto oli mukuleebeeta obwana bukkubye enkokola ogudde eri toba na njawulo n'amuyimbi omu wano mu Uganda akuze emyaka naye aganye okukkiriza nti akuze omuyimbi omu mutegedde musajja. Ngabera mu ntalo n'abaana abato basinga emyaka ate basinza n'experience y'okubaawo jasi nga bo bamusinga kitone n'omuwulira nti alwanye ne redi ayombye ne redi and wizo kakati yabase kalibaganaga kakati yabasesiza bapana nti omuntu ebiseera ebisinga buli lwota myaka gyo kitiibwa wekanga nga abaana bano bakutwalidde ku levo yaabwe okyegeera buli lwota myaka gyo kitiibwa bakutwalira ku levo yaabwe naye nga kive nnyo omwana omuto okuvuma omuntu omukulu ate yakive nnyo n'omuntu omukulu okweteeka mu by'abaana abato kati byala byabira byalima sani mulowoozezza nti kati akyasobola okulwanira obusente bwa nnakyema lya bumuweebuuza omwana gwatuuse n'okuzukuza amuddeko amuvume
omwana avume mama we tasirwa kuba nti ogenze kulebeta obusente bwa nakyemalira twaswadde neno nituswaluka olutalo lwaba luseo apiina agamba tayagala kuddamu kulaba ku kyebayita Arima nabakula mubulamu obwe tayagala kuddamu kumulabako ne mama ne Arima neti yejjusa kwekyo kyeyakola gude naafu omusi azaala munne era omulala si mwana wa munne as simple as that newe batesinga na tebajja kwemisinga kubanga bonna ekibadde kibagatta kubadde kulebeeta ate gye baleebeeta bo mutuufu balaka bakooyeddwa gwe baleebeeta yabakooye kubo tekuli mmere nti Arima namakula mmere ya Feena Feena mmere ya Arima namakula osegeera naye ngaekyo kibeera ekyokulabirako nti si mmwe Uganda Uganda nnene nnyo bantu mmwe okubasinga mulina nnyo ssente z'abanna Uganda mmwe baani abalya ssente za industry namba mmwe baani be bawa ssente bafiina mugeru abatunulanga enkulunduku nga bannayuganda abasomesa bali mu kujeera amasomero bagafudde ziroogi bagafudde ebirundiro by'embizi mmwe baani nabagamba temuli ba mugaso kakati fiina mugeru wa mugaso ki eri eggwanga nkubuuzizza be honest fiina omukambwe nyingiddewo kimufuula ow'omugaso kabo tebannabeera ba mugaso fundukululu maama tasomesangako ani atasomesanga Feena oluyimba tasomesangako andi ye yali badde omusomesa akozesa olutamba ntegeeza jjita yali asomesezzaako oba training amazina abantu nibamukoppa amazina nga bwe yatraining ani ng'omwana atula ku tv natraining era n'alaba ki kati gwe mbuulirayo abazinya abeefaananyiriza Feena ate era neyalima namakula tasomesangako ku ggwanga osegere ekimbewe kya mustafa ekimbe kibugga tombutula butula amba yayise wano n'oyo kodina temuli ba mugaso eri eggwanga lwakuba nakyemalira ayagala obbapula ab'omugaso eri eggwanga bafudde Uganda temuli ba mugaso eri eggwanga era nze n'okuba disikasingako nkola nsobi y'amaanyi kubanga kakalamu nkugambye sheyi teyetaba mu ntalo z'abatemi ba mbizi abo bwana bwa sitaani obwana bwa sitaani buli mu kulwana munaffe abaana b'omukama biba tebitukwatako nnyo bonna balipootingira sitaani okimmazeeko mu kaseera keekamu ebbaluwa efu butuukayo ku lutalo olwo lwabaddewo nga twejala bano bali anda ekibiina ekimanyiddwa nga Uganda Musicians Association Uganda oba kiyite wuma ekibiina ekitwala bannayo abayimbi bonna mu ggwanga era nga mu kaseera kyakulira president wa esindi mu kaseera kano webibeereddewo nga omukyala amanyiddwa nga Feena Mugerwa wano mu kibiina kya wuma aliwo nga secretary general ebbaluwa efubutuka ewa treasurer ow'ekibiina kino gwe naliwo nga bamulayiza omukulu amanyiddwa nga Ibrahim Mayanja aka Big I yagiwandiise ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogw'ekkumi n'ebiri omwaka 2021 ng'akoolinga okusaspendinga kwa bano abasatu mu bano wammanga mulimu Feena Mugerwa masanyalazi secretary general mulimu Arima Namakula mulimu Isaac Luchi police board member ne sacco chair person okuba ate nga bayimirizibwa emirimu gyabwe olw'ekikolwa ekyo oba ebibadde bibatambulirako paka nga okunoonyereza kutuuse with immediate effect kitegeeza nti ebbaluwa yawandiise nga mukaaga tebalina kuddamu kusigala nga bakola tebadda mu office treasurer mwenyininyini omuwanika n'alagira vice secretary general ow'ekibiina kino amanyiddwa nga Reina Namulumansi yaba atekinga emirimu gy'abano bonna kino nno kitandise okubaganya abantu ebirowoozo yeekolera ng'omuntu akola ku analysis naddala mu music industry mu ngeri emu oba endala nga beebuuza treasurer oba omuwanisi ajjawa obuyinza obuwummuza omuntu ku mulimu oba obuwummuza omuntu ku position ye yali yamuweebwa nga treasurer nga si pulezidenti yakikoze ekyo era amaanyi gano agajjawa Big I anti omuntu kyali akyafuluma bayibuli egamba omuntu kyali akyakola ki kyajjula era kyafuluma balina menta waabwe ye Museveni nti wano mu Uganda omulamuzi ojja kwesanga alina obuyinza mu kkooti obuga okusinziira ku bujulizi bw'enkuŋŋaanyiza kirina kuba bwekine bwekiti naye olw'okuba nti waliwo gwe tuyita abaavu asobola osaba nti yeekoya tugenda kukosoza wano ononsonyiwa omulamuzi nga olwo yagamba abakulu bagambye kibi kiti kaakati olw'okuba nti oli ye menta waabwe
nabo tebakola nti atalina kukola kintu ate yakikola ki yakikola kubanga yaba mentalinga bwatyo bwabikola kubanga ekyo ekibiina ekyo tekyaggulwawo kulaakulanya bayimbi oba okukumaakuma bayimbi oba okukuŋŋaanya bayimbi ekyagguzaawo ekibiina ekyo kubba sente za ggwanga seza Museveni kuba talina sente ze kubba sente za Uganda era bwe bamala okubbayo ze babbye ne bakuuliita n'eminyago gyabwe kyovola bw'ojja kwesanga kati n'ebyekibiina tebakyabiriko nnyo. Of recently waliwo abayimbi Masaka eyo abalajana nti twagala mujje mutugule ofiisi naffe abawuma tuweyone ku buyambi kigendo zuuka nga babadde dami cheki Mushegeera. Kakati bo industry ya music bamanyi ekoma mu Uganda mu Kampala soli bamanyi nti abayimbi abakabi bakoma Kampala kyokka ekisinga okubeera ekyennaku nabo tebazaalibwa Kampala. So emitendera mwe bayita okuggulawo ekintu kyabwe ekyo kimalya nsimbi era kyakiyaayi kyovola abakirwaningira mu ngeri yaabwe yaayi naye ate era nekisiba nenya nnyo nti omuze ogwo ogw'okudibaganga ebifo ebyabalabi balina okukola nti ono yalina okukola kino naye ono n'akikola guviira ddala ku ngozi eyaboola nti Museveni gwe balabirako bwatyo bw'akola ebintu ate ngeera n'ekibiina baakiggulawo kumubba ssente kireeza batambula nnyo ku polisi ze n'enkola ze kusegeera yenkola y'abayaya okkiriziganya ne kazibwe kapa ekigambo kye yakozesezza nani ndaba ku komenti ye ng'agamba akakabondo k'ababbi kazibwe kapa omuyimbi si kaababbi bubbi ekigambo kye yakozesezza kibaweesane ku kitiibwa akabondo k'abajega abawumba tutu abanyuunyunsi abatalumirirwa omanyi nabagamba eno industry mwe tuli olwaliro naffe mwe twogerera waliwo bajjajjaffe abagirima naye baagirima tractors ezo bwe zimala okulima ne babakwasa ebisumuluzo nammwe ate muyise bulungi mu kkubo lye twalima kati bibino ebisumuluzo mulime nammwe abalawe banaakola ki banaatandikira naye ate be bakwasa ebisumuluzo okulima badide industry bagitunze completely music industry mu Uganda tekyaliwo yafa naye nga abagisse bebo ba stakeholders abaalijongeddeyo that's why lero balaba bagenda ne baba wa ssente ate baddukira mu America bayimbe balese bayonoonya ensuku zaabwe abaana mwe baaliridde ettooke bazitunze ate badduse bagenze ekaggaba okufunayo ebisambu ndi mutwazike ku bisambu tusige naye ngeno ettaka lyaikwe babadde balima bakoze ki balitunze kati badduse wano bamaze oddibagawo badduse bagenze ekaggaba okubazika ku bisambu basigemu enjala ebitandisa obubatta kuba nabagaiza ssente za nnakyemalya za sitaani tekuli yali ssente zakyazirina baavu temuli mukisa mulimu omusaayi gwa bannayuganda abattiddwa zibbiddwa ku misolo gya bannayuganda abagenda mu malwaliro ne batasangayo mpeke kuba ezo ssente zirina kukola ebyo kakalaamu naye bwe kituuka nga Uganda determining bw'oba yeetooloolera erotetingira ku bantu nga bakamiliyoni baani baani ne weesanga omusomesa w'eggwanga tannafuna yadde lwataano bawadde fundukululu maama bawadde ow'ekimbe waali mannamakula bawadde bigaayi ow'amakuloni n'ebirala kikwasa ennaku treasurer simbu kati aha ba treasuringa ki balina ssente abo mu akawunti yaabwe bwe baba nessente lwaki baagamba dami cheki kitegeeza ku akawunti tezikola ki cheki ya bouncinga bwe batwala abayimbi b'e Masaka cheki ya bukaddo oba bwali busatu bazimbe office naye bouncing ekyeza mu bbanka tezaakola ki tezaatuuka kaakati mbuuzi oyo omujega atreasuringa biki owange owekibiina kyai owange ekinfuga gwe walandabako nga nsubscribing eri ekibiina ekyo treasurer w'ababbi naye mukubira saluti jeno wabayekero jeno wabava mu gavumenti ng'asinka jeno wabayekera mwa saluti naye ayina amaanyi ani oyo omwana treasurer agati awawumuza abantu ne bataddamula kunyega andi kyekyo kyeggambye nti omuze guviira ddala ku ngozi eyaboola gwe balabirako bwatyo bw'akola ebintu ojja kwesanga jeno sali musale ayina obuyinza obusala waani cabinet minister naye nga yaani oyo mu nsi Uganda asalawo nti ono abeere ate nga bw'asalawo nti abajjeera kubeera yaani oyo asalawo ku ba cabinet ministers yaani oyo alonda ba RDC ojja kwesanga tudde n'ebyenjigiriza bizingamye nti baminisita b'ebyenjigiriza si be balina okubeera naye olw'okuba nti waliwo abasalawo ba bavu
kane biga echo chali mukola ndoza muboya abavu baga manti waliwo King Mike aliena alimo mupika alimabegeno yali mugamba anti kati wandika ngoni ngabo yino kubira actually ndoza nchilese na bubi according to your analysis na according to your own understanding ku area ebintu aba ani abade responsible kuandika this that data ni case ngabaga loko ana kuba chairman oba secretary secretary go bagobye kati abere chairman wabati baliwa atibaliwo ngati baliwa waliwo kubata ina vice we mumyoke deputy we era fina mugirwa secretary we deputy secretary oba vice chairman oba chairman bibabadde bayino mukola ki zijja ne zileta big aya taswana kuandika linyali eh hey, tata alimanyi Ibrahim Kasoro mbwago alimanyi Ibrahim Mayanja Kasoro alimanyi alimanyi nani afuge gwanga lino we buli omali ku big aya zileta big aya sabo bakula ganti ya aya agenda ogoba ekiwani kwa kisamiyem nti kisi za mawa maso nokitegeera oluzungu luli yao naye era si awandiise ate ani agobye ani agobye afunye ayogedde mpandiikira mpandiikira kakati bamuwandiikidde ate naye akiraba nti kyakoze tekisaanidde kubanga si ye mutuufu okikola naye anyway okuba lwekiri nti akabiina kaabwe tekali mu mateeka matuufu agafuga music industry lwaki big eye yandibadde tasaana mukubeera nga omanyi ngenza okubuza ekibuuzo sirwa kuba musiru nga tuvudde mu lwali sirwa kuba nti musiru ne lwa kuba nti ekintu kyabwe si kituufu kyakubeeramu si kye kituufu nakyo ekiri recognized by today anti tuyinawo superstars association bwamerukamerukaawo bwamane bweyegatta bwonna mu wuma bwamerukamerukaawo nebeera wumaz beegasse ku kibiina ekyawamu naye ate yasookawo ne muddukamu nogaffe abannakikuba tugenze wano lozobo manche kitegeeza nebamaliriza ne badda nyamaliriza ne badda ne beegattawo nze kibiina kye mmanyi kyekyamatovu kyamatovu ate kye kyabalege artist bonna asori gundi kibuka kibuka anti atwala ba artist bonna ne bano bakazanyikiziba ani bonna bonna kimala atubeerawo naye abaddewo ebbanga Muyite mu mulonda agende kuba ffe tulwanyisa bannakyemalira muyite mu mulonda agende kubanga ffe twakowa Museveni naye singa twali tuzina obusobozi ate obutonda wo Uganda yaffe mu Uganda twali kikoze naye tubukola ki so tuyinza tonda wo Uganda yo mu Uganda ate kadi mwemuba mulwanyisa kibuuka mumukube nga bakubannakyemalira mumugye mu buyinza bwo as simple as that mukutu gwa Uganda byogere yona je sinzira kubate ngo tulaba abatulabira kuyekolera mwe banyoba dai kwate nga mutulaba ensonga no za art nzonga za banabitone yaze tubaye tugeza kwata tu discussing ako okuba okubona ko chiwandi ko chiafumiye bade ina abantu bade njoga nenda usapeleza ko message lero ku machara ngamba chenda ba kitufu obasi kitufu ali timwani ndio kakasa abantu bano babagobye nti babagobye na ngamba ani yabagobye nti big eye na gamba kino kika kati wano mu Uganda waliwo abantu abafuuka obukulembeze nga bubambadde ngera bagamba yeffe bakamala kibiina kakati olaba abo bafiina bwe abatuuka okusonga engalo mu bannyaabwe nga ne bannyaffe batuusa okudda mu baana baiwe mule manya ndi ogwo waliwo ebyenfuna bingi waliwo okunoonyerezebwa waliwo ajja okulogwa bintu byamanti olwo byatamanyiiko bajja kuloga nze nkubuuliddeko bubuulizi nga mukulu wo bajja kuloga bigayi bigayi amalirize nga ate aluzinze bajja kuloga bano abantu b'olimu bakulu bakalattanyi bagende e Nigeria eyo ne bafuna emmindi z'abashatawale ne bafuuwa shatawale ne bafuuwa kakati oli ku bantu abadiringa ne juju nze nkubuulidde ng'ojja kuwoza nsiba ngende ebukalango obusaaga awo okikomezaawo sina kyemwongerako tumirayo babiri abo abakugoberera ab'ebweru abayinaayo abantu tumireyo ku bantu bange ab'ebweru tumidde buli munankyukakyuka owomu Uganda natali wa mu Uganda nti nkwagala nnyo
olugendo lw'okutambula luwanvu abamu mutandise okunafuwa naye ate mmanye ekintu kimu nti kyetutambuddeko kyekiwanvu kyetubuzaayo kyekitono tunula gye tuva tunene we tutuuse oddemu amaanyi gw'atudde oba gwe bwoba oyimiridde nga muno omulaba atudde mugambe owaye situka tukole ki tutambule tutambule olugendo luwanvu naye bannankyukakyuka watali kusosolamu oba oliwa wano oba oli wa mu diaspora as long as ogamba nti agende oli wa mugaso nnyo n'okusinga nze atudde ku muzindaalo guno okomyawo nze kantumireko ku mukulu bamuyita Kalema ali mu USA bali kubate ng'otulaba Flavia Namulindo bali kubate ng'otulaba bane Msava Karim Sava Karim naali mu US omusajja w'engoma engana nkubuzizaako nnyo bali kubate ng'otulaba mwana yaweebula ye kitiibwa ky'obwa Sava yajja amanyi Sava aba mwana wa Mumbejja ajja baawo tundi ye wemula tugabanange omwana w'omunda mu lubiri kiki kino kyatuyiyemu naye nga kyokka ekisibuolukulu musajja muyimbi mulungi amakulu yagateeka yagakusika tekyetaagisa lwaki okusika kyali tekyetaagisa ffe twalina oluyimba lwa Ssebattale bayita Mpisi z'awaakadde obwe mu buli muli naye ati yali mungi nnyo nga n'omwana omuntu tasobola ddufumiitiriza gwe bw'oleeta yanjalira essubi nandiita omufaliso ate n'ojja bino nnyimbi ebyabakulu mwedigirire abaana abato mulindeko ebyammwe enfumba kitegeeza naye wennyini okakasiza nti by'ogenda okwogera abaana bangu bakubategeera kyovaolawo bakoze ki obagobyewo ate omwana omuto n'omala omuga nti eno firimu togirabanga ajja kunoonyeza agaye lwaki taata aginyimye Ssebatta yakola ddole y'omwana Mpisi z'awaakadde nga teweetaaga Leya mwana wange mama afunye. Nga tewetaga goba omwana. Ye amanya tagenda tegeerwa bategeera. Abatuuse emyaka gy'okumanya ekyo. Nange no kyatwalire ebbango kitegeera. Olaba. Nja kwesanga nga nakati tonna kitegeera nnyo. Nga tonna tandika bijjoni gadanga. Weefudde profesa wa buli nsonga. Nedda. Ndi musajja Muganda. Ndi musajja Muganda. Naye nga sigaye nti mukuba misomaali. Yateeka mu message n'angamba Muganda wange. Nkulaba okugoberera nnyo. N'abali mu ggwanga lya South Africa gundi bakyamukutte by the way. Hassan Ndugga. Yali asente za Museveni yamanya atobe n'ebizibu bye. N'atuvuma n'atuddako n'atuvuma ffe bannankyukakyuka. Atobe n'ebizibu bye Museveni agenda amununula as simple as that. Tebaali asente nga bwe batambuza ebigere simanya track blabula. Mwana n'atuvuma. Mwana n'atuvuma nga bwe tutajja fuga ku ggwanga lyo nga bwe tumalira abantu obudde bafuge munnange. Ye yaddukira ki? Bweba Uganda ya Museveni nnungi. Akuuma atakumira mpeera era akuume.